Gino kibadde misinde gy'omunabyalo egiteekeddwa okusetendekebwa IUIU e Kabojja okuyamba ku baana abawala abalina okusomozebwa mu bikozesebwa omuli ebisale by'amasomero eby'abakyala n'ebintu ebirala. Gino gyetabiddwamu abakyala bangi omubadde Minisita wa Kampala Hajjati Minsa Kabanda, akulira olukiiko lw'abakyala mu ggwanga Hajjati Faride Kibowa, amyuka akulira abalamuzi abakyala mu ggwanga omulamuzi Olive Kazalwe Mukwaya, omulamuzi Stella Amabiris, omulamuzi Nisima Merlin n'abalala bangi. Hajjati Minsa Kabanda asinzidde wano n'akubiriza abaana bawala obutenyigira mu mize egiyinza okubaviirako obuzi bw'emisango nga nokoddeyo ogw'ebisiyagano ebirala. Masomero gonna bagamba amasomero gayinza okuba mu homosexuality, tusobola ganti wano we yali naye bwe waba waali ffe twamuganye nga paalamenti ate yatugamba abaana temugenda kw'ebyo ebisiyaga obufumbo bwa kifuula nnenge temugenda mu ddiini yonna gy'olimu balina okwagala Katonda bonna bayagala kujja kugenda mu ebyo. Kabanda yennyamidde olw'abaana b'obuwala abatannafuna byetaagisa ng'oluusi kibaviirako okusomozebwa bwatyo n'akuwola buli asobola okubadduukirira. Ye ssentebe w'olukiiko lw'abakyala mu ggwanga Hajjati Faride Kibowa akunze abazadde okufaayo ku mwana omulenzi kuba bangi bafudde nnyo ku bawala ne beerabira abalenzi. Twetaaga te tujjukire n'omwana omulenzi kubanga abawala tubateekateeka ate enkya balina okufumbirwa naye abalenzi be bagenda okufumbirwa bo bayimiridde batya, ekyo nno nakyo kikulu. Onategeezezza ng'eggwanga bwe lyetaaga ennyo omwana omuwala omuteeketeeke kuba okuva edda baali balekebwa nnyo emabega. Yali eyo atunuulira omwana omuwala in a special way kubanga abaana abawala mu butuufu beetaaga buyambi. Bw'otoyamba mwana muwala oba toyambye maama wo oba toyambye maama w'eggwanga. Amyuka akulira abalamuzi abakyala mu ggwanga Olive Kazalwe Mukwaya asabye bannayuganda okufaayo ku bantu abanyigirizibwa bw'atyo n'akubiriza abawala abasoma okukola ennyo kuba nabo abayitamu bazaalibwa ng'abantu abalala. A combination of favorable conditions facilitated by human beings like you saw them work hard and rise to the level that we are at now. Let's roll!